Zewaso Emmanuel Mujebaleko jemkwasaganya tubeda ku Uganda na lifestyle okubanga tukwasaganya emirimu nga bulijjo ne tubanga tuwuliziganya gye tusinziira. Muli mutya Rose Constructions ku 0788894 7995 ebeera okubanga ejja kuyamba ku nsonga z'okuzimba kuwa plan z'amayumba n'ebirala. Mujebale muli mutya era obulamu bugamba ki? Kantandikira ku mwana mulenzi ono omuyitale Omuganda. Omuyitale Omuganda Brian White Kirumira. Alabiddwa ko nakulwaliro nga apozinzeemu kewe kukifaananyi awo kyolabako nga yambadde masiki ng'ali kabalaza k'amakaage oluvannyuma lw'ebbanga lya mwezi nga gumu n'ekitundu ng'alebaaleba ku ndiri. Brian Kirumira wa Brian White ebizibu byafuna yalwala mu biseera biri emboozi za Stella Simanya Noli yali ya Leticia abawala bava ne bamuteekako ensonga nti yabakwata. Weba tuluvanyuma parliament kasiwa kasiwa kumitumia kusonga zedembe ya abantu nekamuita mukumuita baamu gamba agende ye yanjule ne mnange pressure nizimuitirako nebidi abenji nyo wakenda kumaiza nga alwadde na talibu na kasero chigambi wanti yafuna mwuzungu wa intestine obeye chenda chaya mwesiwa muko aira nabiranga mazibanga dene nyo kuchikundiri yalwa na alwala na janja viwale vigano kuona ne bamuzaako ne waka erenzi ne eralikirira nnyo nti olaba omusajja wamugye mu ddwaliro ne bamuze waka yandifuna obuzibu abadde ne nalibona n'ebintu byafuluma kawunti omusayi gwe ne ebyali ebikwatagana ku bulamu bwe byali bitwalidde ebweru alabika nti bikeberebwa for more treatment. Amaze ebbanga ali off the scene nga mwali ng'apozinze era nga bw'ali awo yeeralikiriza abantu naye kati akomyeyo ngulu. Brian White ono ng'obudde ku ky'obulwadde buka claims ze nga zifuluma era nga naye alaga nti gye bali bamulwanyisa beye bayita ba mafia era ng'omu ku bo gwasongamu engalo azisongamu mwana mulenzi Balamu Balugahare atenyi gwazisongamu nti y'omu ku bamuviddeko obuzibu okubanga ayagala amusuule. Era kigambo omukulu takyasooka kasinga bulungi State House nti era still waliwo ekikono ekiri awo muzenga mula live zezinga akola n'ebirala. Finally bagamina Brian White bwati asobodde okubanga ekintu agenza dengu n'atereera era nabiddwako nga shining nga kabika bulungi na buzibu so omukama yebale okubanga awonye.